President Museveni atunyigiriza ekimala tukoye obusosoze mu ggwanga lyaffe tukoye okubanga tulinyirwako ffe abantu ababulijjo ke kaseera tutwale obuyinza. Museveni bw'aba yatwala obuyinza na muntu twagala tubutwale na ddembe lya buntu kubanga akakasa eggwanga lyaffe tulina eddembe ly'obuntu. Tusibiddwa emyezi 5 nga n'akawunga twafuna kabi yasuubira tukyali aki. Pulaani A tulina kuba kalulu, pulaani B tulina kuba kalulu, pulaani C tulina kuba kalulu. Tulina pulaani tetunafuna pulaani yonna. Pulaani A gyenkubiriza abavubuka mwe mugende mulonde ebisigadde ffe tuli ba mu ghetto kaadi ezimu tetuziraga nzanya nkweka kaadi nyinza n'okusuula ddayi n'olowooza mpweddeko kumbe nkyamulina nyinza okusuula kasatu akaddayi gwe n'olowooza mpweddeko gwe n'oyita ddayi ate nga nina kikke n'enkulya naye nina okusooka okubala nti essanvu lyagudde kaadi eno nakoze decision ngera we ŋŋambye decision gye nsuubira nti ntuufu mu budde obutuufu okwegatta ku ttiimu eyagaliza bannayuganda okuba mu nsi ey'enneesiimu gwe mulamu omukulu gwe natunuulidde. Ffenna tuli bantu naye wabeerawo gwe bagamba nti ono asukkulumyemu. Nsuubira nti ekisinde ekigenda okuva wano mu kibiina kya NUP mu kisinde kya People Power bannayuganda naddala emiti emito egitalabanga ku muntu nga yeeyagalira mu nsi yaabwe kyekibadde wano. Abakungu bangi obalabye bahonalebo bamayors bakansala nze wange Makindi wajjudde n'abalala. Kitegeeza nti omulamu oguvudde wano tugenda gutwala eggwanga lyonna limanye ensonga zino. Kyova olaba mwami Museveni tatukkiriza kutuukayo naye ne bwogaana omwana omuwala atuuka ekiseera nazza omukono emabega ffe mu Luganda bwe tukiyita. Mwami Museveni ne wanaatugaana okutuuka ku abantu bamanye ensonga eno eya Kyagulanyi ng'atukulembedde. Abantu badimandinga change. Tebaagala kubabuulira simanya biki, abantu baagala change baddemu essuubi mu nsi yaabwe. Otunuulira abantu bonna nga balinga abatudde ku pick up emabega bakoowu. Tekuliko omuntu akeera ku makya nga tamanyi kyagenda kulya. Omuntu akeera ku makya nga ayagala emitwalo 3 n'asala kati atandise okwagala ogumu wezinaabere olw'eggulo ng'ayagala 2,000. So twagala okuzzamu bannayuganda essuubi nti nga tukutte obuyinza insha Allah kuba Katonda yonna yabikulembera. Abannayuganda bagenda okulaba ensi enneesiimu kyotasobola kukkiriza. Ssaabasajja Kabaka wangaale. Meya, ekibuuzo kimu. Bannayuganda kibalina Bannayuganda tusooke tukwa pulaani A tulina kuba kalulu, pulaani B tulina kuba kalulu, pulaani C tulina kuba kalulu. Tulina pulaani tetunafuna pulaani yonna. Pulaani A gyenkubiriza abavubuka mwe mugende mulonde ebisigadde ffe tuli ba mu ghetto kaadi ezimu tetuziraga nzanya nkweka kaadi nyinza n'okusuula ddayi n'olowooza mpweddeko kumbe nkyamulina nyinza okusuula kasatu akaddayi gwe n'olowooza mpweddeko gwe n'oyita ddayi ate nga nina kikke n'enkulya naye nina okusooka okubala nti essanvu lyagudde. Nze Najjonga Gertrude Ssebo nva Kibuye era mbadde mukulembeza okuva ekibuye ne Katwe akati nsazeewo neesimbye Kibuye 2 Paris. Olunaku lwa leero babadde bawa abakulembeze kaadi gwe sikulabye ng'ogifuna simanyi oba yange njirina Ssebo mbadde nagifuna dda era mukyala wa DP okumala ebbanga mu bukulu bwange buno naye nsazeewo nzijja mu kibiina kino nga omuvubuka akutte tutandikiraawo okulaba nti tukyusa obukulembeze. Nze emirundi mingi gye ndabye ng'abakulembeze bakyuka sirabangako mukulembeze akyuka wano nakalulu bukyantandika kulonda. N'olwekyo mu kiseera kino njagala nnyo okulaba ku mukulembeze nga nkyali mu bulamu buno kirage n'abaana bange ddala tukyusiza omukulembeze mu mazima n'obwenkanya. Kyankubiriza gavumenti nsaba etegeka okulonda okw'amazima nga etwewaza ebyaliwo nga bo bajja mu buyinza kubanga bajja nga bakireyiminga olw'akalulu akaali kakoze eki akaali kabbiddwa mu 8 naliwo nga ndaba. N'olwekyo basale amagezi gonna okulaba nti tukola ekyo ekisoboka tugende mu kalulu ak'amazima naki n'obwenkanya. Nenkubiriza abavubuka bangi beewandiisa n'abantu abalala tebajjayo ndagamuntu so nga ate omuntu atajjeeyo ndagamuntu tajja kusobola kulonda. Byebigambo byange by'Ssebo. Obubaka bwo obusembayo eri abantu b'okulembera? Obubaka bwange obusembayo eri abantu bange benkulembera ab'Ekibuye mbasaba n'obuwombeefu ku mulundi guno banziseemu obwesige. Nja kujja mbaweereze bulungi nnyo buli ekyetaagisa kyonna tujja kubanga nga tukolera wamu mbaweereze mu mazima n'obwenkanya ng'era ekigambo kyange bwe kiri. Amanya gange nze mukyala Esther Nagadya
Nvaluwafu Ward C nga ngenda kubeerawo ng'omukyala kansala owasatu. Ku mulundi guno kisinze okundeeta wano emyaka gyange gye ndiko nkulidde ku mulembe gwa President Museveni. President Museveni atunyigiriza ekimala. Tukoye obusosoze mu ggwanga lyaffe. Tukoye okubanga tulinyirwako ffe abantu aba bulijjo. Ke kaseera tutwale obuyinza. Museveni bw'aba yatwala obuyinza na muntu. Twagala tubutwale na ddembe lya buntu. Kubanga akakasa eggwanga lyaffe tulina eddembe ly'obuntu. Tusibiddwa emyezi 5 nga n'akawunga twafuna kabi. Yasuubira tukyali aki. Ke kaseera munnayuganda ali eyo weebeerere munoonye endagamuntu eno bato yakukyusa ggwanga lyaffe tutuuke ku kituufu naffe tusobola. Neebaza nnyo omwana Kyagulanyi emunyenye y'emagere nkwebaza okuvaayo. Buli muntu wenna w'oli osobola okukyusa eggwanga lino. Teekako ettafaali nga teweetiriridde. Abavubuka munoonye endagamuntu muleme okwogera obwogezi. Bobi Wine si mukadde n'ekintu akituddemu n'olwekyo nsuubira luliba olwo ne tugenda ekkololo nga tugenze kulayira. Kansala Kawempe South era ng'olwaleero mbadde nzize okunona kadde yange enkakasa nti ndi full member owa NUP. Nzize okukiikirira abavubuka abakadde abantu abakulu okulongoosa ekibuga okuteekawo obwesigwa mu bantu okubasakira n'okukkiriza nti enkyukakyuka erina okubaawo mu Uganda. Nzikiriziganya nti tuli bavubuka tulina oteekawo enkyukakyuka. Bwe muba mutwesize ne mutuwa obululu ne mutwesiga ne mututuma tujja kukakasa ebirowoozo mwe bituuka ate nammwe obulamu bwammwe bukyuke. Olwaleero NUP ye pate yange, President wange ye Robert Kyagulanyi era ngenda mu race nga buli omu akitegedde nti ndi kansala LC3 Kawempe South neyanzege Ssaabasajja Wangaale. Amannya go ne Jovidde. Amanya Sonko Derrick nga nsinzidde Makindye West ku muluka gwa Kibuyetu Parish. Nvuddeyo nga nzize ekamwokya okufuna kaadi ya National Unity Platform. Okutwaliza wamu tuli bavubuka. Tulina okwebereramu ng'abavubuka kati yekeekadde tuveeyo. NRM etukulembedde ebbanga ddene zokuba ndi kutegeera nga ndaba NRM. Naye byekoze ne biggwayo. Tekyalina kipya kyetukolera. Tewakyali kipya kyebatukolera. Ebintu byonna bakola byaggwa dda ku mulembe. Omulembe kati gwaffe gwa bavubuka tukola ebintu ebitamba tuli ku mulembe gwa .com. Nesimbyewo ku kifo kya Kibuyetu Parish nga kansala LC3. Njagala kuteekawo enkyukakyuka ey'omuggundo. Nze President wange ye Kyagulanyi Sentamu. Musajja Muganda ate avuddeyo okutulwanirira. Okutwaliza wamu mwebaza era nsanyuka nnyo okulaba nti omuvubuka ng'oyo afunye obuvumu n'avaayo era naffe yatuwadde amaanyi ng'abavubuka okusobola okugamba tusobola tuveeyo naffe twesimbe ku bifo bino eby'enjawulo tusobole okulaba nti eggwanga lyaffe tulikyusa tulizze ku ekyo kye twagala balekerawo tutegeerera biri ebyabakadde so neyanzeeko.